Abannange okwanjula kwa Phoebe emikolo gituuba saagala osuwa banyura events bamuwadde offer ya kumutimbira bwelele era bebatimbye omukolo gwe gwonna ku bwelele ddiko yinayina gwagala okubeera ng'akola. Brisher Cash akaabidde empeta ya Phoebe eya engagement ring agikaabidde naye kye bamukoze koko bwana ogenda kuba ng'obyerabirako mu maaso awo ebyabadde mu blue 3 byonna byonna mbikuleetedde naye nga wasibye taasuza otya gwe n'omulungi ampuliriza all channel media kwali subscribe for more updates like share and comment tiweerabire okunyinga notification bell obenga notified byenteekawo video empya ntandise ne Brisher Cash yavuddeyo oluvannyuma lwa Phoebe okubeera nga bamupropose nze nakola video munaku ey'ekitalo nga wakongratulatinga Phoebe nti bannanga mwaidatinga tree amwaidatinga a crocodile bannange Katonda nze ndi muti ndi gonyo nzizeyo mu mazzi nga bambi nga naye yebuuza nti nze olwange raddi nno batisenga ba TikTok bavuddeyo kye bamukoze njagala ate nsooke nkulageko Brisher Cash obubaka bwe yaweereza Phoebe ng'ate naye mwennyini anyoleddwa yeebuuza Katonda olwange lwaddi ate tubeere nga tweyongerayo olabe ki kye baamukoze nga kw'otadde n'emikolo gya Phoebe byonna wano ku all channel media don't forget to subscribe. Bana mwe ndi wano naye mpulira nga datinga nani living thing nakoma kisoma ko busomi ebintu ebiba tebisa naye mpulira ninga kyenina I feel like I'm dating a nani living thing ebi bamuwadde empeta Phoebe yo Phoebe bisanso bamuwadde empeta propose
waliwo ebyokulya, waliwo obumuli, omusajja n'amuva emabega nga Phoebe takimanyiko, Phoebe ne bafukamira ne bamwepeta, abaffe tusiiba ku miggo, ate wange miggo, miggo. Ato wangi yange zako na vyono na wono nina pepe tangi limu boxi ya sawa ichi boxi chikande Bannange mpuli na mukama wemba ndi muti nsawonzi za yomu chibira mukama wemba ndi crocodile nsawonzi za yomu mazina ya tuwe savire sichikiriza Phoebe blessings Mukama yachi kukole dena ya basajja mwe. We all need this. Maybe we move kola biba swaza. Basajja mwe. Tani chinyoma kuzala nga baku kube mbaga. Anaye. Muna kwa alabia. Wanaye. Kinabu nyacha nge chansara. Jemanyi na mwebi ya basala. Mbangi mulia ya tuli chechi. Muna ya mpuli langa. Ndi mulosi ya manyi. Ngenda chiko doa lido mwako vuja mungende mpola mbaga tuagala mbaga tatucha agala sente tuagala mbaga propose eh mbaga engalo ok ya datemuli njada na ye artificial zaijo uviteka ko Phoebe mukama kuwa mutisa na ye wachikoze basa jia mwote mwagombo yomu saijo na mwuri nangami kutamia Oluvanyuma la video basenga ba TikTok ba video kye bakoze Brisher Cash teyakyagadde yadde n'akatono. Bamugambye nti gwe ekifo ky'okweyisa ng'omukyala bwe yandiyisiza odda mu kwambala bipalepale ne weekoze ebintu by'ekisajja. Phoebe nti ekyamu proposing sizoba ekimuyayanisa abasajja si kubeera nti no mbuno mulungi nnyo naye ali hardworking alina buli kisaanizo omusajja ky'anoonya mu mukyala. Ali hardworking muntu atya Katonda muntu mwesi. Gwa muntu alina kilase iye muntu yekoleddewo kugamba gweno deyo nodda mukwambala ebigomesi nodda mukwambala iye baneye rachi nkwogerera kambi kulageko naye abaana kye bakoze Brisher Cash ndoza yejisane kya mozgesezeza ebyo na byonna ngati oluusi osanga yayogedde ali mu kusaaga naye kankulageko ndi obulungi si bwe bumutekesezaako empeta Nedda, kuba bwe bayita abawala abalungi Phoebe tomutwala naye Phoebe alina ebisaanyizo buli musajja bye yeetaaga. Buli musajja bye yeetaaga Phoebe abirina, alina empisa, muwala mukakamu, yasigala ku oligino teyeeyerusa Phoebe mukozi. Omulaba ali kubukedde TV ekya n'omusanga ali mu mataka atunda, buli wamu yeenyigirawo teyeetuulako n'agamba nti nnina platform. Nanti ndi big TikTok kaninde obulango ne ssente zenkola kubukedde TV, nedda baba. Phoebe ava kubukedde TV n'omulaba nga postinga video yali yatunda ttaka meketa na muwogo gwasibiridde. Asibiridde fene nga n'ekyemisana takiridde Phoebe akola. Kati omusajja asobola olekawo omukazi alinga Phoebe n'atwala gugwe ne woba mulungi nga Katonda yakuwumba. Mukwano ky'ovola babawala abalungi be bali ku street be beetunda. Olowooza lwaki beetunda beetegeera nti bali balungi ne bagamba ffe twamalayo ne badda wali. Teri musajja abawase era ogenda basanga ku street gagenda ku street ze Kampala abawala abayina hipusa abayina obubina abayina entumbwe ezitemagana badi babali ku street ebikazi ebibi ebiri mu bufumbo olowooza lwaki byetegeera nti bibine bikola ffe twetegeera nti tuli babi tukola tulina ekisobolo twagaza omusajja he omusajja ayinza okugamba kijasa ekyo kibi kyasama naye kiyiribi bwe nkitwala ewange ne nkiwasa tusobola okwegatta ne tufuna ssente ate ne bwe mba nfudde kisobola okusigaza abaana bange ne basigala ate nga bakula nga ne ssente bafuna nga bali bulungi ng'alabirira abaana naye gwe wennyininnyini wakula bubi pressure ate wakula ng'abaana bawala gwe wennyini n'ogenda weeteekamu embeera y'okubeera Tomu Bayu tokyasobola nakubivaamu mboddemu oyambale ng'abaana abawala ne bweoyambala engoye z'abaana abawala oba ebiteeteeyi tonyuma kati nawe weefuula nga kino ki MC 10 nawe bwoto bwe weefuula olinga anko ne bw'ogamba muno leero pressure yeyambadde sikaati tanyuma ne bweyambala dress tanyuma lwaki omubiri yagumanyiza omubiri yagumanyiza ky'ovola bw'ojolaba omuwala ayambala ennyo empale ng'akunama bw'ayambala ebintu ebiwanvu tanyuma kubanga aba yamanyiza abantu amaaso nti alina kwambala ebyo n'omubiri nga yagumanyiza olina kwambala ebyo bw'okyusa muno gaba kanyambaleko ku kino nga bagamba ate bannange waakiriko ziri engoyezo wakole ensobi nnene nnyo olwakuba nti mmwe
kati gwe bambi ewa mwe kirabika gwayogera mama wati okugamba ko go ndoza goli yonga ina platform goleta ku kasente kati atyano kunenyako naye nga atalimba yandi isemba ntwa balala ne bakugamba ko mwana gwe myaka ebiri maso ogenda kuba toti afananika kubanga okula abakazi tukula abantu bagenda otandika okula bango omuntu omukulu kubanga bamaze banga dene nga bakuwulira matuga abwe nti pressure oli agamba nze nga namuwulira dda goloza lwaki abayimbi babagamba nti bakadde tebabeera bakadde naye kubanga amatuga ze gamuwulira nnyo golowooza nti mukulu ogenda tuuka ekiseera nga tekyali musajja akutwala era jjaka mukwate bulungi akuteekeko akaweta jjaka mukwate bulungi akuwasene bwe munaaba musula wansi ye mukwate bulungi toyina lugendo muganda wange toyina lugendo obuyinja bwonna wabuyiwa bakozesa nnyo ensobi nga gwewefudde mbolina platform mboli big tiktok mboli w'amaanyi platform tekola platform ekola nga nawe weebereddemu ng'oyina akalimu ko ne bwewandikedde ku makya n'olemera mu bukipusi bwo n'obulemeramu naye wakolanga kipusi n'omantaala n'ogenda n'onywa walagi n'oleka awo abeewola ne beewola abantu abamu baba bazze kulya muntu olutalo lukyagendera ddala mu maaso Brisher Cash bamulabudde ne bamugamba jjaka akaseera kano mukwate bulungi akaseera ke wamutaamu tolina kyeweeyongerako nti oba kye kino naye akageri ke mwazeemu jjaka mukwate bulungi musobole okubeera nga naye akutuusa ku Brisher bye yamutuusizzaako ate otandika okweyisa ng'omwana omuwala oba okweyisa obulungi ng'omuntu omukulu oba okweyisa ng'omukazi bwe yandiyisaanye okweyisa kankulage kukati nati tube nga toyongerayo magazi genkuwa jjaka mukwate ng'ekyatika Brisher jjaka mukwate ng'ekyatika kyobola bakaseera ke yakutaamu ng'omulaga mbu oli wakabi n'ota jjaka n'akuta bwe tubateeka ku minzaani abantu babiri ate ng'oli mwana wa buwala jjaka yali akusinga okulabika obulungi jjaka yasigala ebintu bye bitambula nze bino ngenda byogera batiimu Brisher oba munyiigira nze wano ndiwo kukyayibwa nabagamba segula mikwano kyempulira ku mutima kyenjogera era kyenkola okitegeera Brisher Cash olunaku jjaka lwe yakuta n'akugamba nkutadde beerako wekka nange mbeereko nzekka walayi jjaka yasigala kuno ng'anyirira ng'alabika bulungi ng'ayambala bulungi nga kontenti we agenda mu maaso teyaddirirako yadde emabega naye ate ggwe we baakuta wasiraana nnyo n'oddayo emabega nga kiraga nti jjaka yali akola omulimu munene nnyo mu bulamu bwo gw'otaawa kitiibwa kubanga bwe wayawukana ne jjaka wajja wano n'otugamba akasajja kabadde kanzisa walagi nakawonye kati nnyirira wayita emyezi ebiri nga waddayo ali mu kiddukiro ky'aboonoonyi abaana abawala mugende mukole omusajja akulabe nti oli muntu wa buvunaanyizibwa Phoebe muyiribi Brisher Cash abantu bamukala kati ddala era bagenze maaso ne bamugamba tosobola kuvaayo n'otandika kugamba nti gwe bulidde omusajja akutaaka akaweta ng'ate weefula chip ng'ate oyina peegi eri ennene esinga eya Phoebe naye tewe wamulamwa oyambala engoye eziraga amabeere wenna totegeerekeka oyambala ebizina zina abaana bangi bambala bulungi ne babeera smart ne bafuna endorsements ne bafuna buddiiru naye gwe ani asobola okuggyayo okubeera ng'olangira omuntu oba kampani y'omuntu yenna Bannange Brisher Cash abantu bakyamusabulira ddala oli awo okaaba mbu Phoebe bamuwadde akaweta mbu oba oliko kisiraani teri akuloga toliiko kisiraani naye walema okwetegeera weefugula nnyo chipu ng'ate gwasinga okuba ne platform ey'amaanyi man wene n'olyoka otambula oyambadde sirivulesi toleeze bubeere gwani yakugamba nti amabeere agago tegajja mu kaleega golooza gwosinga amabeere amatono kuno tuyina abaana abalina obubeere nga bukyayimiridde nga mutima gwa mbogo naye ng'abaana baleega obubeere n'aggumira ekifuba omusajja n'alaba ekifuba n'agamba yes ekifuba ky'omukazi kiggumidde naye gwolina obubeere bunambalala gwatabuteeka mu kaleega gwayambala bitomuboyi byonna bimusalankwawa eno bakukuba ebifaananyi babiteeka ku tikitooko amabeere gali bweru amabeere gali bweru naawe oyagala waveeyo omwana w'omuntu akulidde mu famire etegeera ngu omwana omusabi kuba bba wa Phoebe namulabye abeera mu kyaki mbwawasegwe gw'osuubira okufuna omusajja atufaanana nga bba wa Phoebe era ogenda kufuna bakiyaye banno ba mwana mwana wewe abo booba olinda nabwe ekityo nga tweyongereyo nsaba otuwe endowooza mu comment section Brisher Cash bye bamugamba bituufu oba neddukkiriziganya nabyo oba nedda nsaba okozesa comment section oyiseewo kyonna kyonna kyewandyagadde okuyisa okusinziira bwolabye evidiyo ya Brisher gye nasoose okuwa na bino biki aba tiktokers bye bamuzeemu oba just live gyamukoledde
ebigambo bya mugambi okirizgana nabyo obanidda nga tugenda ku mikolo gya Phoebe Okwanjula ku Sunday eno weekend eno emikolo ngena kubera nga njibatuusa ate nga abanyirwa events bawadde Phoebe offer kubera nga bamutimbira omukolo gwe kubwerere nenga congratulations Phoebe tusaba Katonda bateremu obwangu mu buli kimu kambeera ate nga nkulako Dr. Halima anti yumukuba testesi ku mikolo gya Phoebe bichi byanyonyola bannange emikolo gituubanga bannange wenabagambye laba omwana w'abandi otugalo hey ate munnange ate fe emikolo munnange tugenda kera bukezi munnange atawonda bye ndi mu elevator munnange bamaze okunkule bannange tuyina ekyenjawulo ku sandawo fiyobo omwana oyo tuyina ekyenjawulo munnange ndi awo munnange kaina kamaze okuluma kwegamba enkyo ate obangenda kusula ntya bannange nenga mulaba omwana w'abandi wanyiridde laba kaina gwe bannange laba kaina na yenga otwala bannange natukoledde wali nga tumaliriza tuli ku Blue 3 reunion party gwe nawe natabadde wano ku All Channel Media mbasaga loswe kintu nakimu nga Sefco akwa analysis ku biki buli kimu ekyabadde na buli kimu we kyatambudde kambi kulangeko atobeere nga weerabirako nenga party yanyumye party yabadde successful abantu abadde bangi abantu abadde bajudde miziki wabantu abadde bamumisinga so kwegamba abantu abadde balina okuattendenga mu bungi ne bajjula ate ne banyumirwa tebabadde disappointed yadde n'akatono mwebaana mmwe olunaku lw'ejjo lwabadde lwa reunion ya Blue 3 omuli Cinderella Sanyu omuli Jackie Chandiru n'omuli Lilian Mbabazi wabaddeyo ku sho omanyisha abadde ku sho omanya ababadde ku sho Gaza leave whatever you're doing and gather against it is time for some lugambo time for some lugambo malofu luba wa kakati olunaku lw'ejjo batukubye pate wali ali ku skyze na guru ne batukuba pate ne batukuba nyimba ne batukuba nyimba bana mwe bintu byanyumye abana batukubye omuziki abana batujukiza oli music oli ali classic oweda batukubye kana kaiba nkwenyumiriza munyo mu maso gange kakati Jackie Chandiru ye yabadde asooka eno Cinderella Sanyu nga yali eno Lilian Mbabazi nga yali wakati Lilian Mbabazi nga agenda yambala red Jackie Chandiru nga agenda yambala bulu kakati Cinderella Sanyu ye yabadde mu white nga batuddeko ne ku butebe bwe bayimirira kwegamba batuwadde omuziki ne tuba having eri vibe eri bulijjo gye tumisinga biri ebikadde ne babiteeka n'awali ku bbali ng'oyinza okulowooza nti nno Jackie Chandiru ng'oyinza okulowooza nti Lilian Mbabazi si ye yagobesa Cinderella Sanyu omanyi Cinderella Sanyu kye yagambye yagambye ze bano nabadde nina okubalagako nti yadde bangobesa mu kibiina kyaba Blue 3 naye nze ate kati sawa zino nzaali kamasanyalaze nzaali kamaanyi kamalo bayimusa bamale babajjukire nabo bebamanyi kye balimpa ne shiba n'agamba mama nange nina okubeerawo waneno ku sho ndaba omuntu gwe nazuukiza ayogera nno kwani ku Cinderella Sanyu jjukira Cindy ne Shiba bato yaabwe bato eyo yali esinga ku fevaringani Cindy kubanga Cindy yali yagwa yadde yalina talent naye yali yagwanga mabeere Shiba yamuyimusa kati ne Shiba yadde alina okubeerawo alaba omuntu gwe yayimusa omulimu agukola bulungi oba nedda naye mukwano Shiba nno yabadde tateredde nga bwageya banne bwagende wa Kenzo bwamukuba obwama bwagenda yafuse emirundi ngeja nga njibala kubanga nabadde nina okubeerawo paka lasti bana yo mwana yafuse nga yinaina pressure zimukuba yenna tabitegeera naye kyenamwagaddeko obedda anoti nga yabadde n'akatabo nga buli bagulusiri we bambusa waggulu nga naye awandiika buli we bakkirira nga yeye mwana yayize bokoze jo yayize bwe bakikola naye bambi eyasinze okunyumira yabadde Cindy ne Jackie Chandiru kubanga abajjukira bambi besonyiwa ate bamikwano tebalina kunywa obuzibu naye omwana Lilian Mbabazi ayina ettima omwana Lilian Mbabazi tayagala na kumanya era taba kuba bosi wa bano okubagatta Lilian Mbabazi yali abiganye n'obbigana yali abiganye n'agamba nze oyo omwana Cindy simwagala era kirabanga ku performance babadde tebagiragira nnyo ng'oli wamugira bwata amunyola omumwa bwati n'agunyola banayo gwana gulinanda ate okumanya guno ogwana tegwekweka gwajjidde na mulwedi kala ya butuju kala ya tima
bana esindi ye nabalaga nti nze omutima gwange guli clean yagidde mu white olukyani lutalina saidi kyoba bamubuuza ku bya bato ku sindi ne shibani asize yagamba nze sirina saidi yagamba nze sijja kulondako eyasinze mwamulabye naye ogwa naguliryani mbabazi gwagambirawo shiba yasinze kyokka kati guguno gwetadde ku stage mu butwe guli ne bannago guseka ogwana okwo gulina ettima gulina enfubitizi jukira gwegwagobya ne sindi mu blue three gwagamba mbu sindi agenda ayendayenda mu basajja negutwalayo mu vidiyo nga sindi bamulya buli mu vidiyo bwebaata obwa sindi ng'ali bwereere guno gwe gwabusaasaanya ogwana ogwo kyova olabanga ne radiyo yali yagugoba radiyo yagenda okufa ng'ogwo mukazi yagugoba mu nnyumba n'ennyumba gye guyina kati baali bagibanja rent naye nga gubavuma baloya nga gubakasukira ebintu gwabayirako n'enkali nze ngutyago gukazi ogo bannange muogulegera ogutwe naye nga nze sibalinaako obuzibu bwa mikwano bamwegatta mwegatte biyamba mmwe sente mwa abazirya ate kati fe abazirya naye kimanyi tebigenda kuwanga it's going to end in tears mugenda kwesalako omugambo tewakyali gurupu ya babiri olaba abakataliyani kando baadde waawukanye olwomu abasatu wali guliriyani kugenda zunza ekigambo kyokka nga mumaze okuguyamba guyimuse gusasudde ne renti fene tubalinaako buzibu tubalinze kubeera gulire tujja kulireeta tubamanyi ate wakazi tetubamanyi nga muba n'emimwa nabwe ekityo okusinziira ku byogeddwa byonna nsaba okozesa comment section otuwa endowoozayo okusinziira ku butya bwalabye vidiyo kuva gye yatandikidde paka gyesembye neebaza nnyo akensusabo n'abalabidde yange to the end ne mulamu bulango nga temubusikipinze mikwano simanyo ndi musiimu simayi wenyinza kubalaga ne nga nsaba Katonda be kyemusinga okwagala abakomentinga mwenna abasubscribinga abalikinga simayi wenyinza kubeebaza ne mumanya nti nno nsiima nsiimanyo mikwano nsiimira ddala ate nsaba okozesa comment section eyo yennyini kuba nange embeerayo nendayikinga nenziramu ewabeera weetagisizza oyiseewo message yonna yonna giwandyagadde okuyisaawo commentinga ku kyonna kiwandyagadde okomentingako okusinziira ku butya bwalabye vidiyo gye yatandikidde paka gyesembedde ate tusobole okubeera ate nga tumanya ki buli omu kyalowooza buli omu ki ekiri ku ndowooza okusinziira ku bwalabye vidiyo nyongera okujjukiza nti ekyali ku Olchan Media subscribe for more updates like share and comment tewerabire okunyinga notification bell obenga notified bwe nteekawo vidiyo empya.